waliwo kakati wano bu message kambumalirize mukulu Tamale Mirundi ono agambye nti nno gamba Tamale Mirundi nti Yesu byogera bituufu nayerekera awo kuwomya mukamaawo eyefudde embwetu eruma olimba kikofiira talina kyakoze ku gabbi oyo bwati wagambye ono akati mukulu Tamale mwebale kumulisa ggwanga ku HGTV Rais Gomesi ku Rais Gomesi Gametisi kwetuli tukulaba atonda aganti hallo ono namatovu Lucia agambye Mr. Tamale Mirundi thank you for all I like you so much kakati mukamaawo si embwito agabbi lwaki tagagira amini yali mwangunye ne Museveni agamba nti musiko byali byagonda temwali mubaloya temwali muki byali byakutesa mpora nti singa sibajjayo olinaga nti tuge omuntu yenagana amasomero okuddamu gamala okuddamu wiki 3 tukaggale why babaze sente zibagenda okufuna mu buli kintu mu maloboozi gaabwe bali mu sente mmere kati baagala balagenda nti amasomero gatandise sente bazibbe basaba biyitibwa bagenda kutubbira mu bino guidance ezivudde mu ministry abaana balina okubeera n'ebipande ebyo nanyini buyinza okubeera omukobolamu bwe bwonna yabiguze abagali nabimbiina ebipande yabiguze yabina yabikubisa dda saaba Jozi Kongolo ye yategeera atya zitekale baba manyi ministry yaabwe mama amutegeezaako byabwe nabagamba nti mukoze ensobi okutwala fasidi omuvuga nazaalawe nembagamba nti bano abasajja mbamanyi babbira muntu wa Museveni yennyini bw'onoonyeza eri bbali naye ng'omuntu ali wano how can it would be embarrassing amasomero gonna okuddayo ministry of education nga bwe baali bagizanya ku mbabazi kuba ye key ministry nti singa abaana bagana okudda mu ssomero buli mwana alina abazadde bameka abakumma akalulu bangi yes bagitirivu bagize gye bazanyiramu this is a key ministry kakati bo bano kye batayina bo baagala balye ssente n'ekiddako era bazirye ate Museveni yaba ayonooneka ndawo can you say nti ministry ekulemberwa mukazi wo has failed nga amawanga amala n'amaavu gazze ku ssomero lwaki Museveni mu kyalo we teyamuleke kalamojja anti ndabagamba nze oyo omukoyo nenkiwandiika ne mawulire ti obubbi bwemanyi obuli mu gavumenti ne musibamu eripyemu ne bannalwisa nekatikomyensi bwe kaliba kadduka kaliita mu ttaka kutuuka ekalamu okutuuka ekalamu oyo omukazi ajonjesezza abantu yeye si kitaka baasi bakitaka mu kkomera ng'oyo omukazi ayina eddagala balina kabasi olunaku lumu kitaka bamusibira bwerere musajja wabe kakati nkubuulire tumalirizeku Bobi Wine Bobi Wine is facing the biggest challenge mu life ye one gavumenti enoonyaki oba akutta oyo musajja anoonyaki si kugula siki kyebanoonya kiri kimu kyokka delegates conference eyakulonda yali well organized anti bwe bagamba anti kyekubuulira si ye yagamba omusango gwakena nti yalondebwa delegation conference enkyamu gumaze emyaka 5 lwaki bagusaze kati negusinga akena anti nga kiwedde anti kyenkubuulira nti ekyo kyonna bagisala kulaga Bobi Wine ti there is a ruling already in fact singamba gye banaajulizanga nti eno ruling yaliwo bwe tubanga tulifaalinga ku musango yagamba etya yaabwe delegation conference yatula etya etteeka likugamba munaakozesanga social distancing mu delegation conference oba munaakozesanga gondi zino Zoom did he use it did ekibiina kya Bobi Wine kyakola according to the law ekyokusatu omusajja kyeyakugambye kirimu important nti abantu bange yabaleka ebweru constitution y'ekibiina ekyo egamba etya ndi UPC nti bwemulonda Bobi Wine najjuza ebifo oba birondebwa bweba tebyalondebwa ngono omusajja bwayogera nga omulamuzi agenda bagamba muddeyo mulonde ng'ekibiina ekyo nga constitution yamu bwegamba buli kifo mu kironde lwaki ebyo babijjeeyo byonna oluvannyuma lwa Bobi Wine okumala okudda mu kibiina ekyo ali mu lutalo luli kati kitegeeza president yennyini yalwanyisa Bobi Wine olutalo lunoze ekibiina we nakitegeera ku Nambooze kasitomulaba oyo walupiya panda Nambooze wabeesige naawe nekugamba ewabeesige yaddukayo nekugamba nti mu 2011 the same thing happened baali baagala kunyweza Mao bamukozese yesimbe ku bwa president Mao ne bamusuubiza sente tebamuwa bamuwako katono
okulwe kaggwa ne kagenda kati omukulu ono bw'ategeera nti mawe yamukozesaako tajja kukolagana naye nayekozesa namboze yasooka okukuba mawe ne baagala bamuggyeko ne balaga ne mu kooti ne gubasingeyo naye olulingi weeri nti seggona yagenda mu kooti najjayo olulingi nti balagidde mawe kooti etuwadde obuyinza byali byakifere omulamuzi yabagamba nti oli ani agiyita mawe yalina ogiyita si bo be balina ogiyita era yagiyise ate nemuzaawo nga tewali avuganyizza kakati egundi kakati Bobi Wine kati bamugamba nti biddemu nga bwe byalina okubeera okitegeta the moment they disqualify Bobi Wine nti delegation gundi eyamulonda teyali ntuufu ndabina ebya nomination bye balonze bifu kakati kambuuze lwaki omusango gwa Bobi Wine baguddusa nnyo okusinga emisango emirala anti bali time bad ogwa akenda gwamala emyaka 5 gavumenti eteina kyeyagalamu kakati bali time bad nti tulina okubeerawo ne period oli akena yali akolagana na gavumenti kyobulaba bakirono ate alwanagana na gavumenti ate kakati era akena tebalina bwe bamudda kubanga secretary general wa UPC yalina okuyita delegation conference eronde kakati omusango aba akenda given our son babadde banoonyamu kimu ruling ekuba Bobi Wine kakati akena atasobola kuva ku buyinza kubanga luli yali mufu antisokoleke kino ekipya bamululinze nti yali mufu kati eno yayise yagiyita bali tebaagala aveewo eno ruling yazze ng'eyamba bano okugirifaalingako mu kooti nti ruling y'omulamuzi yagamba kimu gwakena nti ruling y'omulamuzi yagamba nti akena yajjira mu delegation conference nkyamu n'olwekyo abadde obukulembeze bwe bwonna mu UPC mu mateeka tebuliyo kyebanoonyamu kati bakireete eni muno bagambe nti nakyo kifu Bobi Wine yekizibu kyalina nti banne mawe naye ataddeko ettaffaali erinyigiriza kakati kambuuze singa ekintu ekyo kibeera bwe kityo Bobi Wine osuubira yandikoze atya okuvuunuka ekizibu ekyo andi kakati kyenkubuulira nti Bobi Wine ekibiina kye bwe kiba nga kiyingidde nga yakizimbira ku lutalo lwaki oluli mu State House munda pulezidenti ng'alwana n'abantu be ekyo kakati pirawo omusuddemu ekiboto kati agenda kukola ati anti kakati alina okugenda nga independent na bano bonna singa Bobi Wine bamukkiriza n'addamu delegation conference nga bweri okimanyi nti kakati ekyo ekibiina kimazewo emyaka 10 n'okusoba bayinza n'okubanga kati bakubye edda kaadi zaakyo badelegesa bagenda okujja batamumanyi ati bonna balina obayisaamu naga kakati Kibalama kyekimukwasiza amagye ne gamukwata Kibalama tebamuwadde yiso tebamuwadde akulo saidi bamuwadde bano abakyali abawombeefu eri omukulu era nakugamba nti pulezidenti mukabiriitike yasigazamu obuti obwo akamagye n'akamutabaniwe bano bona basigadde bafu babawamba ng'ogyeko ne prison ne prison yo terina buzibu kakati ono kasita Bobi Wine banalifayinga nababuulira ne mbagamba nti ekibiina kya Bobi Wine kiryayikira okufuuka nga Ford mwebamukola ekibiina kya Ford nga kyamaanyi nnyo yayita secretary general wakyo n'alya naye ekyeggulu n'amuwa ssente nekyekulamu ebitundu biri Ford Kenya Ford City kakati abantu abasinga obungi be bamye kaadi baga nti nyanzi ono waffe Bobi Wine kakati leta asasuma nenyanzi yaliwa NRM yavaayo yotoje mumanyi muliwo sente musota kufana ubakuzali ne familia ya Bobi Wine nayo ya sente bali ba sente tuchigala mu nyumba mwafuna ebintu byonna familia yabu ya sente Museveni ekyamuyamba when you read Museveni's first book yenakyusa mu Luganda nsimba akasigo ka kalidali bakigana okufuluma ne bakirwanira n'ekitereka ninga zisente zikibashyuzira zizidde sente naziri Museveni lwaki tibayagala kifuluma ate mfuko w'omutawana nti nakyusizza ekitabo kya pulezidenti bagenda mu kampuni ekikuba n'ekikayanira tinaye yina abakyusa ate kyafuluma ekyoluganda kyafuluma tekyafuluma nzizaine sente nali nzizidde nga mbafaako ki nti kakati pulezidenti akulaga nagamba nti nazaalibwa mu maka ng'abaana abalala bonna ab'ekiseera ekyo banazanga musulo gwa nte bwe nalwalanga omusujja jjajjange n'agayataaba nampandula mukamu where did he write all of this akulaga humble beginning he was a humble man Museveni ebya ssente ono omukozi abizesa mu famire omukozi yajja nabyo
nga bamulimbye nti alibeera president ekitasoboka ayitawa tewali omwakalawolagire most hated member of the first family ayitawo ajunyisiriza buli muntu yenna nga ayitawo kakati nkubulira negamba nti Bobi Wine bantu ba ssente ekyokwe negamba nti ojjukira nti Suubi yali etutta abaddipi bana ne babagulayo ne bakomawo ewammawo ku miliyoni 200 ne bakwata oyo omukazi namayanja ne bamutwala ku bensambu ne bamuwa miliyoni 6 namukubeera ne bekwesimba ku bwameeya era namukuba kakati this is the same situation the other time they were strengthening the Democratic Party to use it as a leverage against Museveni. Today they are now strengthening people power ekya Bobi Wine kati waba era nze mbagamba lwakojo yali tayinza kuligesalinga kibiina nga tayina amulagidde ekya Bobi Wine ani amulagira wali mu banene bano ba mafia it tells you lwaki tasooka kukubira president nti Bobi Wine alese ekibiina kino andi nkugambye nti bagamba naffe katukole party tubeere fomite butulabe bwatukwata nga tusaleddiro nga Besigye bwe yakola olaba Besigye ayogera Besigye olutalo luli munda alumanyi taluyingiramu mugisa muntu olutalo luli munda alumanyi kyova olabe ewaabwe olwokuba bali knowledgeable tebaali excited nabantu bayingirayo bamanya nti kino kigenda naye ate mawuyinga abakuba okufa obufi people power baluni kakonzekonze kajjajjabya naye ate mawuyinga naye agiriwo people power agiriwoorganized ye mawu yatadde kubanga batugamba never use rain for coming late what if it rains the whole day abalanga bwebali Bobi Wine tayinza gamba tiffe tetwatuuza delegates conference as required nga yamma wetudde under the same circumstances nga nabano bano babye bululu mu bwa delegates kakati nominations zatandise era akakiiko k'ebyokulonda kanominatinze abantu ku local councils ku kadi ya nuupu kati abagenda bakola batyasinga ekibiina kino bakinolifayinga anti baddamu kati sabanalifayinga ebya Bobi Wine if it was a matter nga nti kibayiza okwagiwingirako bayinza okugamba nti ffe bwe twalabanga electoral commission eryesalinze ekibiina twalowooza kituufu kyova olaba mu cross examination lawyer wa electoral commission agamba aba Bobi Wine nti agamba gundi nti omanye nti walimba omanye nti ffe twakolera ku bulimba komo tembitegeera it is only understood by lawyers and a few lawyers si buli muntu lawyer yenna bakolera ku bulimba obwani anti ono yabagambye nti omanye nti watulimba ani yalimba kubona ono gundi kibalama yabalimba ne bakolera ku information yenfu kakati how do you do olaba ono musajja gundi we Kenya oyo musajja Malaga yagamba nti mukadde mwakalulu bulijjo mu mateeka bakugamba don't use the failures of the electoral commission to nullify a general election kubanga boba mujja kudda mu ssente Malaga yagamba nti mukaddemu kati Malaga yategedde nti Raila nti gundi ukulu balwanagana nani ne Ruto naga nti eggwanga terijja kukkiriza kubeera mu mbeera eno bajja bombi ono tasobola mugoba n'abaga nti parliament erimu abakazi batono njiye nagiyiwa gundi saabalamuzi w'e Kenya yagiyiye kakati bwagiyiwa balina obusonezi 3 balina okujulira kuba babula omwaka gumu balonde oba balina okukagenda kati bwe bakagenda kati kitegeeza bukulu tamuyaba tamaze emyaka 5 akomawo which he wants naye ngono kyayambye eggwanga nti okusigala nga gundi okwewala Malawi Joyce Banda nga lwana ne Wamutalika nga atali mu kibiina kira naye bajjira ku ballot yemu kakati yono Malaga abaga nti no what you should do kakati katuyiwe parliament ate Raila Odinga gwe baagala okuwa ku kintu naye akikwatemu ye katolobaba mutaddewa kakati yono kyabagamba bikalingi eri mu Kenya vice president atulana mu nkungaana vice president bamugobe ku bintu bya government byonna for how long will Kenya be like this man loves his country Ruto he creates a contradiction to solve the problem kakati simanyi nti abalamuzi bawano nabo bakirina nti abalamuzi bawano waliwo omulamuzi ajja okugamba nti abasajja bano abayingira mu kiramu kyenema mu Nuupu okuva wansi
bwonna lifayinga Bobi Wine ne bye yakola byonna n'ebyo byonna nomination ziddamu byonna biba bifu. Kakati awo Bobi Wine wajira mu kibiina n'alaba yamuvuganya ne Mwenda yakyagala dda. Kakati mwenga muga nti oyo baaguze mugule nga bagula mugule nga alina kaadi tekisoboka kubanga memba kati akupate ng'espolitika intuki naye ati kakati abalamuzi bafa baawano bwekyo tebakisobola era bajja kukwata ka Bobi Wine nabuga nti ako kafu n'ebiri bigende mu maaso bwekiri Sebaggala bandi olunaku olwaliro atuvudde ku maaso okufa kwa Sebaggala tekukoseza ebyobufuzi by'eggwanga lino. Sebaggala abasemba kuga nti omufu tayogerwako. Yes. Bobi era nze nalaba nasubye mbyafayo bakagezimu nnyo babiri nti gundi Siza gundi bwe yafa Siza mutabani we yagamba nti I have come to bury Caesar not to praise him for the evils that men do live after them. Yes. The good is often interred with their bones. So let it be to Caesar. Nti ebibi omuntu byakola ku nsi bisigala byogera ebibi bamuziika nabyo omusajja bwe yagamba. Kakati ate Socrates bwe yafa gundi bwe yajja okwogera Plato yali muyizi we yabaga nti Socrates yamaze ebibi afudde naye mwe abasigadde mu nsi etali mu Socrates mu mukaaba kubanga Socrates abadde wa mugaso nnyo eri ensi eyo. It comes nti weesanga kati abaana ba Kaweesi ne nnyina wa Kaweesi ani amutwalira sukaali abaana ba Kaweesi yandi kati ekyo kyadda mu famire mwekabire mmwe yuli abadde bayimirire ku Socrates bano bajja ennaku bbiri kati ejja kulaba omukyereko State House nga gwatuuse ani babbirewo emiliyoni nga bina state gundi ye Sebaggala bayingiremu buno obusajja bwakukedde buwandiike nga Sebaggala bwakoledde ennyo eggwanga nga bunoonya ssente bano luuso bagejja embuto bano abakola mu eyo department bagejja embuto ewange tebalirinnyayo kwegamba okwo kufuna kwe balimu. Kaagati yefa analyze Sebaggala as an individual. Sebaggala atusomesa ebintu bibiri nti okusoma kuyina okutambula n'emikisa. Yes. Sebaggala has been like a man ng'erinnya lye Sebaggala miryango ne baleka emyagaanyi. Yes. Nti oggala oluggi naye ate emyagaanyi omusota mwe guyita ne guyingira lyerinnya lye Sebaggala. Sebaggala nzigi ne baleka emyagaanyi. Sebaggala era erinnya lye libaddewo nti buli w'omusibira wanaafulumawo. Yes. Musajja badde Sebaggala obutasoma buyina kinene nnyo kye bwamukolera ate nga abakusoma osanga ati emikisa gino teyali kifu kuba byombi tebijja lumu. Sebaggala ye musajja nga mwana muto yafuna edduuka ku mulembe gwa Amini nga bagoba abayimbi Fabricana lyali lyamaanyi nnyo litunda jowerezi litunda yatandikawo nti yanga biliyoniya akwata ssente bamukuba ekifaananyi mu taifa empya nti yanga miliyoniya Nasulu n'amugamba gwalawona ku lutalo gwe fe abawamba gavumenti fo bovuma edduuka ndikugyeko n'alimugobamu n'ali wanjuki ono yafa munamawulire Nasulu yalina amanyi gwe ng'ogamanyi yanga miliyoniya n'asigalirawo Nasulu yagamba babusiripa nga azibaliisa kiki omanyi baali abaana bato Banasulu olaba Nasulu waali kati emyaka gyabwe emito nga baali tebasomye olaba bano abasomye bakola bino naye ate abo baali tebasomye sibanenya nabbanenya Banasulu sibanenya no naye Nasulu yejjusa abantu byaliisi sapatu ati that time yali agala gundi tekikolako mande tekikola effort potro nabaga nti wali ayingiza siripa mugundi mu kibuga so it depends. Nasulu bamuvunana abuse bali muvunanya abuse of office sikutta walugembe kuba siyamutta that one I know ate Nasulu tamanyi nti namuyamba nnyo to investigate that case nga Moses ayampadde sente okuzuula ani yatta Walugembe. Nasulu teyalinawo abaana Nasulu bamala okutta Walugembe nti Walugembe Abaganda bakimuteekako nti yalagirira obote emundu nevaako ey'amasanyalaze vaamu tesayogerako ku mundu ey'amasanyalaze kakati Walugembe gundi yali agenze e Katigondo Amini waliyo omukolo kakati omukolo ogwo Amini n'abawa n'abaana be nti bayingire obwafaaza kakati Bishop Ddungu yali agala nnyo Obwakabaka kyeyava agamba ng'agenda amenya abantu gundi atuyambyeko okukola omukono guno gundi atuyambyeko okukola omukolo guno bwe yatuuka ku Francis Walugembe abantu bemwola bwemwoza
amini nategeera nti Walugembe kuba Walugembe lubajjako gavumenti yali addukidde mu Gomesi okusala Tanzania ne bamunywa tamanyi nga yali meya wa Masaka n'akomawo ne bamukumyawo omusajja yasala Walugembe yali mujasi wa Amin nga bamukubye roketi e Tanzania era bwe bamuleeta Nasulu teyaliwo mu Barracks Nasulu yakwata n'essimu n'agikuba kwani naga nti omusajja bamumaze kati Nasulu bw'ategeera nga mwali mwana muto Abbaso aleeta eswaga ku mulambo gwa Walugembe alinya Land Rover eswaga limuleetera ebizibu Nasulu yalinya Land Rover ekulula omulambo gwa gundi mu Masaka kyekugambye nti nebamulaba banyola bana ababbi aba covid bano nobateeka kabangalinga obabambye nga kankulu endulu zivuga abantu baga nti leera anti bano basoomoza Museveni nti abakwateko ababambi balabeko ku muwaladdu omuwala ono ali muheresi no babateekeko kabangalinga zigira zitubeekwateke oleeta kyabulami nti nga abalala ne badduka teri mu byasula bona basula bafulumye eggwanga bona basula bafulumye eggwanga kati tumalize nekya Sebaggala obadde oga nti Sebaggala ekyobutasoma kyamuleetera obuzima nti era yafuna omukisa gw'obwa pulezidenti yes Sebaggala olwokuba yalina amaanyi mangi ono gatalina niyo nno nti Sebaggala talina buyigirize bwe yagenda kusoma bweru sente Bukenya yazimubbako Bukenya Gilbert ate nga batugamba nti yali kusoma bweru Sebaggala yakola kabucha ke London era Sebaggala uniform gawuni yajja nayo yali ya muganda wono education Katonda wa agirese nga twayimba bwino yanze wamma mu mwasoma Sebaggala wameno sidiguli ojogere nti sidiguli bakuba amanyi magakujimu electoral commission yatya ku Sebaggala Sebaggala did not acquire any additional education two Sebaggala lwe yajja yatuuka ku entebe ku ssaawa 3 ez'okumakya yatuuka ewa kitaawe Kisasa essaawa 4 ez'ekiro people lining up ku nguudo has he by the time he has died has been an isolated man kituufu yes why nti ye teyategeera ye yalowoozanga nti kaluti nalaba kuteesa n'embabazi mu conference center nga Museveni ayanjula Sebaggala nga bamulwanira buli omwagale naye naga nti nalaba Sebaggala nga musajja muvuzi wa takisi wa sipeso ng'avuga n'akamotoka kayeru olwo bamulwanire wa Museveni naye bwe bamulwanire wa Museveni how has he ended bubi nnyo musajja wagendedde yabadde agenze n'okufuna kaadi mu nuupu era kakati n'ebyo byennyini byamukoze bubi nti omanyi politics yeetaaga kati ngono musajja mukulu gwenkugambye nti babadde bali mu meeting yaabwe ne babulya akatambi k'enkubye akola pusinzi ne bamuleetera omusawo Nakasero era wenzijidde wano nga bamudusiza mu ddwaliro asubira okugenda wa pulezidenti ku ssaawa 9 bamudusiza mu ddwaliro why mukadde ave mu byobufuzi bino ebintu byetaaga muto akalulu kanonya oyo Museveni nkubuulire mugumu musajja w'amagye akalulu kano gweyokedde mu constituency n'oyogera mu constituency naye omanyi nga kikumenya okufa you can die nyo if you don't eat properly ofa akalulu constituency okanonya ne bakwogeza n'oba nga otudde mulimu n'abenzi nze nali mwana maye nalinyirira nnyo nga akyali mubuukamu naye omuntu ajja n'agamba wamma ebyange kandidate byaffe babiri amazima n'akuzza ebbali naye kakati nze bwe mba nkola nkolera ki kakati tujja kubeera bulungi tuletire nze seebyo naye tunatuna n'amwola amaanyi eriyo omukazi yaŋŋamba tibonabulizidde wano togenda kuwangula mu ggombolola yange okujjako ngaokikozeeko nerowooza nti ki ayagala kuba tukwatire mu bitooke nti oponenti wange yanguze nemugamba jangu ekampala najja nemusala naye nenaku oli musajja w'amaanyi nemusanga namwekweka nemusanga naŋŋamba nakugamba nakugamba kyakulema okukola era eggombola yange togiwangudde obwenzi obuli mukalugu obumanyi kiki batwalanga mukazi wange emisinde nga simanyi awakakiiko nga bagambamukazi womulekeeko afumba emmere juzi mukulonda nina omukyala nalaba gwe nawa ssente yambuuza oli mufumbo oze ndi mufumbo onsaze obwenzi obuli mukalulu obwenzi obuli mukalulu era nina omukyala gwe nagambye gye nemugala kino ekifaananyi kyo tekitunda abavubuka tebaagala mukazi mukadde okumuwa akalulu
ndi mukyala mubanda yesimba emasaka ngayitawo eyo gye baagalamu akakazi agasapasapa wakiri alise ku liiso omukadde tawangula kalutu abavubuka tebalina ekiba muliyalaba akapapula kange naga nti wage ekisajja nga kirungi okuba ebifaananyi bya mu buto kompyuta toleeta bino ebikadde abaana nebo mbagamba bulijjo nze nali nsomesa abamawulire naye nga mbaga nti bwomuwala tosobola kukola ku tv oli mubi. TV is for beauty and handsomeness. Omulungi omulabi wa HGTV program yaffe ettale olunaku olwaliro bwe tubitambudde tujja gibaddiramu olunaku olw'enkya sawa zigenda sebagala tuyigiriza okubalansinga one you cannot take people for granted babeera ne kozi yaabwe sebagala asomese babubi wayini abo abaki abajja bakusasira abajja ne baleekaana ate ne basala eddiira abantu tebakuwerekera tebagenda naawe yulaga genda kakati nganze okukola mu gavumenti naki okwonoona gundi yange gyenina mbaga nti ngenze kusoma I cannot work in the government nowummula nempumula no I cannot naye okumya ekitiibwa kisobola kukikola okumya ekitiibwa ate okumya president singa president aviirako wano ku bukulembeze okola otya tamala kuki ate amaanyi gendina muganda wange nze amaanyi gendina mu bantu amaanyi gendina wano nze I'm very popular why nti bakitegeera nabo bennyini bakimanyi Museveni tampa sente nezakaluta azikwekuluna sente kulota akweyo kantu kakati batugambye nti ku secretariat nga tebannakaza nangalo biliyoni 6 bazibbi waliwo gwe basanze balina miliyoni 15 kitadde mu nyumba omusiru azimamidde magi obubbi bwo bubati engali empanvu balizikomya president yabaga nti shorten your hands mwimutuufu eyo emotoka ngiteekamu amafuta gwe kennyini mmotoka eyo gavumenti tekuwa amafuta ukinga nga noonyako ki lwaki tekuwa nako gantwale wanalweisonze mutani wa Uganda kubanga abagaba sente bantu baba mafia aze nalwezo aze mulinda je even if the president writes to me tugende wanalwesa ku biliyoni 5 sirinyayo amalazisa walala kakati fe tuli principled sebagala katonda amwadde emikisa gye naye abadde ayina ekimubulako guide education ti education ebadde eyina weemukubira bweti gana amagezi amazaala abadde agalina n'emikisa ate ye Bukenya katonda yamuwa nti mwenye okusoma kuno nenakyo intellect byanjawulo kituufu okusoma knowledge nga professor Museveni ayina nakyo intellect byanjawulo oyinza okusoma amawulire ng'oli informed ng'oliki naye proper judgment ekugambisa ti what is at stake in Bobby's case is how the delegation which elected him lead of the party was conducted. Yes. Ekyo kukitegeera kasandali ekyo kasoogongo bubanga tebusobola kitegeera what is the issue at stake ekyo bulaba tikakati oyo omwana gwebageze gundi kezi y'omwana ono yesaza omutwe ne baba nakuvuluga tebalina bwe bakulaga essimu erikkiriya yatandika okukola mu Julayi essimu yavuddeko 15 mukyala wa Kitonsa Namatovu si yalulimu anti buliya Namatovu bamutadde lwansonga bamutadde n'omuta nze nvuma abantu ku masimu waayo kakati ebyo byabasenga oli omulezi yamukubira essimu erikkiriya essimu omwana ono gyabadde atambulirako erikkiriya bagijjeeko kuolwo n'amasimu amalala bagende ne bageerezingayo essimu ebadde erisiivinga naye nga yo tekuba nze nkwata essimu eki kasi tokwata essimu emu eyo ey'omwana n'ogimpa n'engifuna essimu endaga zonna Lwabenge Masaka kati omwana ono ani yamuseetinga bamuseetinga ate baali baagala na mulamba ogutwale Kadaga we yawonedde awo singa Kadaga era kakati bakugamba tekamera teyakutte mwana oyo ng'ayingira we can only see who was in that office that particular time tebalina bwongo nti Makerere omwokereza oyo kyekizimbe kimu nedda kakati noddayo era omuliro ne guddamu ne gukoleera omusajja yagambye nti Museveni kakirabe twabbayo biliyoni 3 kakati nayagala otukwata kati tukyokye evidence ebule kakati atajja kusana sente era akasajja ka New Vision kayogeredde mbu abakyayina baagala okiddaabiriza kwegamba kakulinga okimanyi tekibadde na mu insurance bwe mwate akasajja ne kalumba fire brigade bwe mwategeera nti Makerere
asobola okukwata omuliro lwaki Makerere yagula fire brigade eyayo ye lwaki kyo ekizimbe tebakiteeka mu insuwalensi njakuba amawulire ago abantu bagakyawe reason if we want to do something reason don't blame gundi kubanga mmwe mutunze ettaka kabanyolo luddawa lwaki oyo omusajja nuwange oba eriyo poliisi eriyoki nuwange talowoozangako let us have a station di gundi two ambulance gundi ne bwejja tuyita batya dayurant buno fire brigade mweteeka ejjemu amazzi Makerere buli luddawa nuwange abutulage lwaki ekizimbe kyakakimu ate nekigwawo nenkya nekiddamubuli eryanda eryasigaddemu byonna abasajja bakadde n'amadoobadduka ngaenduulu zivuga puroguramu yaffe ettalawo ly'olunaku lwalwo bwe tubetambudde ab'onnyumba y'omugenzi ali Haji Nassan Tegese bagala bambi tubasaasidde nnyo olw'okufiirwako mukadde waffe oyo mu byobufuzi nze mujjukirako nnyo bwe yali ng'anoonya ekifo ky'obwammeeya namuvugako mu kaduddu akaalyako omugenzi Hamani Joseph Semuju n'atutwala n'atugulira ekyemisana kibi nnyo kibi ddala mukadde waffe mu byobufuzi yankontributingirako ku ssomero bambi ate n'akomawo n'anvuma anti ebyobufuzi bwe bibeera ne recent bali bamukutta BNBS yanvume abebukuya tamala emirundi tujja naye mumunsaba tujja naye agenda kunoonya akaluma kwezi Robinson ng'omuntu tanoonya akabalala ne mukulu David Senfuma nakugambye nti omuganda akugamba nti omusajja omutalya nkoko agirya lwaki enkoko ogirya ne muliraanwawo kakati kasobola bankoko nkuluka omukazi tagikuwadde agiwadde muliraanwawo ng'otegeera nti amwagala atayinamu n'abaana kikitegeeza kikikuleetera oli enkoko ne muliraanwawo kakati omusajja kyeyavaaga nti abaana nza okuyita muliraanwa wange tulye enkoko ntegeere nti ono omukazi owange ayinamu n'abaana abatali bange kanjeeriire bwomu neme kufuna bizibu ebyo kakati bw'otunuulira ebya patina biki osooka otunuulire lwaki nesereka ajja kuyitamu waayi lwaki ye mubonereza kubanga mubatekamwa n'ava emubende n'abakuba ebusenyi mubatekamwa waliwo kwaba abo bayita ba rebel MPs atayiseemu bonna bayiseemu why the public olaba gundi yakubye kabasi kabasi akozesebwa mulenzi ono Ssaabajoozi yabadde kabasi yalangira bikalantini ebitaliabadde wamagezi nnyo kujja independent Sekikuba yamukubye people want independent people era Sekikuba aleme kutukolera kizibu Sekikuba talya bwa minister kale nsereko talya bwa minister bwe tutambudde